buno obubaka bwa Byabakama era mumuweereze mugambe nti ono ye Tariq Munnayuganda era Munnayuganda afaayo eri ensi ye. Byabakama mumusindikire message eno ye message egenda mu kalulu kiri eriye kugitwala oba obutagitwala ate gano magezi gakuwa. Byabakama bw'oba olabanga kanzijeko ne galubindi ndabe bulungi. Byabakama bw'oba olabanga kino tojja kukisobola nga akalulu kano togenda sobola kakwasaganya mu mateeka nga togenda tuwa kalulu kali free and fair ekulira kati kiddamu. Byabakama bw'oba olabanga kano akalulu togenda kusobola kaddukanya ng'amateeka bwe galagira nga togenda tuwa kalulu ka bwenkanya free and fair election nga togenda kukatuwa nga olina omukono ogukuli emabega okukusindikiriza okola ebikyalo ng'olaba tojja kusobola kukuwangula kulangira kalulu k'Abannayuganda mu mazima n'obwenkanya ekulira kati. Byabakama kano akalulu ka njawulo era kano akalulu kalalamu. Kano akalulu si ka bulijjo nga wowula nti Kyagulanyi Ssentamu si wa bulijjo mwali temumusuubira kati ne kano akalulu mwali temukasuubira. Mukamawo Museveni kukyanga abaawo zinali mulabyeko ng'atiitira yena ng'akankana bwe bagaanaga Katikkiro okugenda e Bugerere. Museveni yabulako okukaaba amaziga ku lunaku lwe bagaana Katikkiro okugenda e Bugerere n'atandika n'okugamba mbu abagamba Museveni okwota yasinga nnyinimu entannama bw'aboogera ekigambo ekyo bakyamu ng'ayagala na kukijja mu bigambo bya Buganda. Oyo ye mukamawo Byabakama. Museveni bukyanga abaawo nze ffe tumumanyi twamugwamudda ye musajja akyasinza obutiitiizi era teri mutemu nga mutiitiizi. Abatiitiizi batemu batta n'abantu abatasaanye kufa abasaanye okwogera nabo omwogezi ne batereeza oba okunnyonnyola abantu ekituufu. Museveni tayagala kuwuliriza awabulwa. Abaddewo for 4 generations kasajja kali mu myaka 10 abaddewo ebyasa generation ne generation aganye okuwuliriza generation ife kati waba tasobola kuwuliriza generation eriko oyo abeera expired tukyamwetaaga. Bw'abanga yakulya emabega Byabakama nga yakugamba byonna byokola ebimenya amateeka ng'otandise n'okuteekawo amateeka agago agatali mu constitution n'otandika okugasoma n'otubuulira amateeka agatali mu constitution gago gataddewo ng'ebyo n'obikola kufevalinga musajja mukadde naawe gwe Byabakama gwe nga wedansaza okola eddaami tosobola kukola ddaami n'olikwasa Museveni nti ye musikaawo. Gwe Byabakama oyinza okukwata jjajjawo oba jjajjaawo kuba kati gwe ku myaka gyo jjajjaawo abeera mu myaka nga 100. Oyinza okukuwa jjajjaawo obusika nti anaddukanya emirimu w'otali. Lwaki ffe mutuwa Museveni? Byabakama bw'oba tosobola kutuwa kalulu kali free and fair ekulira kati kubanga kano kalalamu. Byabakama tukusuubiza omulimu gwe twawadde twagala wagutukoledde watadde president ballot paper kati tokola era. Byabakama tokola era. Byabakama nkiddamu tokola era. Bw'oba omanyi togenda tuwa kalulu ka bwenkanya mazima na bwenkanya lekulira tokola era. Abamanyi Byabakama abatuula naye mutaginge Byabakama omuweereze buno obubaka omugambe Museveni is done. Regime ya Museveni is done. Museveni is no more. Mumukanise is over. Mumukubi agayisho ne mumutuletera is over. Omusajja Museveni si Katonda. Nabagamba Museveni jjajja nga bw'onaasanga jjajjaawo. He is a human being. Museveni is a human being. Museveni muntu myaka 10 aba takyategeera ne bwe mumukuba empiso zijja kubanga alina ssente mubbi ensi mukozeseza ssente zonna okusobola omubeezaawo nga mulamu. Museveni is no muntu. Byabakama tokola era wagwanyi ojja kutegeeza. Byabakama mumanyi nti kana togenda kwesa mutwe gwo kaveemu tugenda kalonda mu bungi tewagenda kubaawo chance engabba. Oli watuwa ansa z'ekigega bakubuuza tekuliko internet
obijjewa n'otugamba tomanyi. This time around no nonsense. Kuba musaayi tugenda kukwigwa, kuba kufa tugenda kufa. Naye kye tukukakasa byabakama kano akalulu kali equivalent to your life. Tukutiisatiisa ge mazima. Oba olina abaana, olina kitaawo n'ennyoko, olina bazzukulu bo, olina famire, kano akalulu kaveemu. Byabakama ffe tetunnakusabirako kutubbira kalulu la tukwate bulungi, tetunnakusabako kutubbira kalulu. Kitegeeza tolina guts, tolinazo lwaki obbira Museveni akalulu. Twagala kalulu kali free and fair. Tugenda kukabala byabakama. Ebyo mugamba mbu ebivuddeyo babisomye, naye alangirira ekyenkomeredde ebyabakama. This time around si byabakama. Ogenda okufuna obululu nga tubumanyi, ogenda okufuna result nga zonna tuzimanyi. Byabakama tugenda kuvunaana omusango omutuufu, tukulamulire omusango omutuufu era ekibonerezo ekituufu singa okola ensobi. Tukulabuliddewo kano akalulu oba owulira nga kakusitooweredde kaveemu. It's me Munnayuganda ayogera. It's me Tariq ayogera. Byabakama kano akalulu kaveemu. Bw'oba ogenda tuwa, ogenda kukola ky'oteekeddwa okukola ng'ogoberedde ssemateeka, tetwetaaga kutukiitirira, twetaaga kutubbira. Twagala Museveni anoonye akalulu tukanoonya. Tetwagala tuyingira nga tunoonya kalulu. Tetwagala magye mu kalulu. Tetwagala muntu atugana kunoonya kalulu. Raale zaffe muzireke obudde bwe mwatuwa butono. Tukube raale zaffe zonna ziggweeyo. Abantu bagende balonde, buli omu akunge ababe. Museveni atuwangule mu alaali. Tetwagala. Tetunnakusaba kutubbira kalulu byabakama. Era tetunnakugamba kubbira Museveni. Twagala free and fair election. Ate olangirire president okutuuka wangulu. Ate tukukakasa ogenda kulangirira Kyagulanyi. Byabakama. Mwawulidde Otafiire kye yabagambye. Mulwanyi yalwana ne Museveni. Byabakama sikimanyi oba balwana ne Museveni. I don't know that. Kiriyo wakiwanuka. IDD. Kiriyo wakiwanuka. Mwe amateeka mugafuuse ebbanga lya mwedde. Nalabye Minisita wa Internal Affairs bayogera nabo. Yabagambye mugoberere amateeka. Teyabalimbye. Temutusobola. Teyabalimbye. You cannot win us. You cannot defeat us. You can't. Bw'obanga olina kiriyo wakiwanuka mmwe mwenna nga mulina be mugeyinze be mwagala okukuuma, mutuwe akalulu akali free and fair. Ekyo tubakakasa. Obudde weebuli obwa Museveni tukyasobola obbasonyiwa. Obudde weebuli obw'okwedenya ffe tetuli bakolobezi, tetuli batemu. Ng'obudde bukyaliwo mwesalirewo. Omupiira guli mu ngalo zammwe. Mwesalirewo okutuwa akalulu akali free and fair oba okukakuba tukimalirize. Tujja kumala engobe mu kirefe tulina kyakufiirwa. Mwatuggyako buli kye twalina ebayi. Mwatubbako emyaka gyaffe, mwatubbako education, abaana baffe bakuze bannaku. Tewakyali kyakufiira, tetulina kye tulina. Amataka gaffe mugabbye, tugobye ku mataka gaffe. Mwabba ebyapa by'amataka gaffe mubikubyamu kopi. Abantu baffe bonna mubafudde baddu mu nsi yaabwe. Mubafudde enfunsi. Tetukyalina kyakufiira. Uganda bwe kiba kyo kitaaga kusooka kugisaanyaawo. Eddemu ezimbirwe buto tugenda kukikola.